mwana wa tata, mwana wa dadi, akatebe kasembeze, anti olwaleero lwakutaano, tubeera twolekedde kibanda. Kakati nkusaba buli kyoliko soka okiveeko. Ndese filimu eza Pirates of the Caribbean, eza producing by Jerry Bruckheimer, nezi directing by abasajja Emekete, okuli Gore Verbinski, Rob Marshall, Joachim Roening, ne Espen Sandberg. Filimu za Pirates of the Caribbean zonna zawandikibwa abasajja okuli Ted Elliott, Terry Rozier, Stuart Beatty, Jay Wolpert, Jeff Nathanson ne Craig Mazin. Abazanyi ba filimu zino eza Pirates of the Caribbean bakulembirwa mu John Depp eyazanyanga nga Captain Jack Sparrow, kwoteka Orlando Bloom eyazanyanga Will Turner, ne Keira Knightley eyazanyanga Elizabeth Swan n'abalala. Zino filimu zolaba zatandika okufulumizibwa omwaka gwa 2003 ne Pirates of the Caribbean The Curse of the Black Pearl. Bazaako Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest eya 2006 era mu zonna yekyasinze okuyingiza sente empitirivu, yakola akawumbi ka dola za America kalamba n'omusobyo. Kwaddako Pirates of the Caribbean At the World's End eya 2007 ne Pirates of the Caribbean On Stranger Tides eya 2011 nayo eyakola akawumbi ka dola kalamba n'omusobyo. Kwoteka Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tales eya 2017. Omugate filimu za Pirates of the Caribbean ziba denominated mu ngule ezikunukiriza mu nkaaga abasajja bazanya, nga onaziraba n'ozimalayo zonna kikwetaagisa eddakiika 7:26 omugate. Zino zesaawa 12. Kakati muganda wange mwandibadde mumbuuza nti Pirates of the Caribbean basamu sente mmeka era bajjamu sente mmeka. Basamu akawumbi ka dola eza America kalamba n'obukadde 364 zonna okuzikola, ne bajjamu obuwumbi bwa dola eza America 4 n'obukadde 524. Kankugondezeemu, filimu zino zonna zolaba eza Pirates of the Caribbean bazisamu triliyoni 4 n'obuwumbi 855 n'obukadde 49, ne bajjamu akavangata ka triliyoni 16 n'obuwumbi 94 n'obukadde 569. Mwana wa tata, mwana wa dadi, ezo ze filimu etaano eza Pirates of the Caribbean, ezimu ku adventure movies ezikyasinze okunyuma. Wabula okuziraba n'ozimalayo essaawa 12 omugatte. Mbasibudde.